Abasuubuzi ba kasooli e Hoima basobeddwa oluvannyuma lw'okutubira ne kasooli omungi nga tebamanyi na kyakumukolera. Bano bagamba nti kasooli gwe babadde baterese mu sitoowa zaabwe adibye ate ne gwe baali basindise emalabba ne adibye ku nsalo era nga kati tebamanyi kyakuzzaako. Deko nabo bagambye nti bafiiriddwa ebitagambika kyokka ng'ensimbi ze bakozesa bazeewola kuva mu bbanka. Uganda gavumenti erugeyo tulolere hali twatwale bikyoli oba bane bateeka mu sente balole haya nyina ali twatunde bikyoli ebyo mu sente ziikire tutakola loosi talika amajju gaitu gakugenda loosi yendimu eriyo kakaide kamu nekikiweka ati tulera zoona zitumanyi tusindika zoona ziri mu galuka Kampala ate kanda ba Kampala oba kulwa bikanyiranga ine biri bingi bibabisala ebbeeyi. Bo abeetissi ba kasooli mu masitoowa ag'enjawulo bagamba nti boolekedde okwerya enkuta olw'obwavu obuboolekedde. Abakasoma bakujja bagenda kugenda hata otimaine kyokola gavumenti erugeyo bana bagaiga baitu bantu bakende kende kibake atweza business zona zifuyi nero tubaentulia ntuyama omonyo ntukoraki baesere zona zibuze tune kyokolo. Abasuubuzi bano bagamba nti mukadde kano tewali kye bayinza kukola wabula basabe gavumenti waakiri eggulewo amasomero gonna olwo kasooli waabwe basobole okumuguza ab'amasomero. Bakingula amasomero lukusobola tukola tubyemu ekakasente kayite biza zirubate tuna mulimo gundi ogwo amagezi gatuweddemu kitolo kasooli oyo omulala waali neno luno gyali enaali awo atudde kati bagamba nti Kenya basibyewo tuna kyakukola batuteeko amateeka g'obuyonjo kyonka tusobole kuba tufunda ebintu byaitu nibigenda ntufuna sente. Bo baddereeva ba kasooli ono abadde bamutwala e Kenya bagambye nti mukadde kano nabo tebakyalina mirimu bwe batyo ne basaba gavumenti ebasalire ku magezi amalala kubanga embeera ebayinze. Budde buno kati emmotoka osanga wano paaka zijjudde tebalina emirimu gyonna gye bakola kasooli mufu n'omukyalo wenyini omuntu abeera akaaba tosobola kumujja ku budde buno ng'omulimu mugula ku nusu 2 tasobola kkiriza. Olina abaana n'abakyala olina okusomesa omwana olina oliisa ewaka ekibalamu n'embeera eno kati eyonoonese nnyo gavumenti era otuyambe nnyo bambi eveeyo. Kasooli wa Uganda okudiba okutuuka ku kino kiddiridde eggwanga lya Kenya okuzira kasooli yenna ava mu ggwanga lya Uganda. Tuyingire ekibuga